Kankubiriza kya kimu. Christmas n'olusooka tusobola kulya ki? Zonna zisooka. Bane tuba active. Muganda wa munamule gwa chance tusooka kulya olusooka. Tusobola kulya ki? Ku lusooka. Tetulyoka tulya Christmas. Ate mbadde ngenda kuwa Leta sente zange. Nagambye kiri. Kati kiri ky'oboddamu. Ngenda kubuuza n'ekya kimu. Sooka omale. Kati ennaku mutwalo mubaamu emyaka 2 mu emeka 27 ennaku mutwalo. Kaakati nenkubuuzayo n'ekyala kimu oba 2 wali nkubuuzizza ki olusooka ne Christmas. Ne Christmas. Kaakati ngenda kuwa omutwalo gwa ssente. John kyagamba. John erinnya John kye ligamba kyokola. John kyatagambye tokikola. Okkiriza ngenda kuwa omutwalo. Omulabe Tonaz Media. Oyigemu nawe wangule ku birabo. Nze ngamba ono publicity na tete sijja musobola. John kyakugamba gwe kyokola. Kyatagamba tokikola. Genda mu maaso. John agambye kwata. Agambye kwata John. Mpaako. Kati oba togudde kuba John agambye oba olina kukwata. Okitegedde? Kati John kyagamba kyokola. John kyatagambye tokikola. Okitegedde? Kati John agambye kwata. Okay, Tonaz Media gwe mukutu kosaanidde okubanga weekuumira bulijjo tukwebaza gwe subscribinga ku mukutu guno weebale nnyo weebalira naawe atanaba kusubscribinga oluddewo gwa subscribinga yongera okusharinga comments tuzaagala nnyo mu comment section ate osaasaanye buli omu asobole kubanga naawe afuna ekyo kyofuna nga bulijjo amanya Tonaz gwe mumanyi bulijjo abeerawo wano nga tulina omugenyi waffe gwe mumanyi nga bulijjo mumumanyi nze nange simumanyi yanaababuulira nti obaani abalabe ba Tonaz Media nja kumusaba ababuuzeeko yeeyanjule awo tutambule mpola mpola tulabe nga bulijjo amanya Ddoboozi Publicity na Tete Nganzi Management Uganda Sofia Mugwanga nabagamba sponsor wange anytime I can't begin to right now the software to that time now so bambi ndi musanyufu nnyo aba media eno kugamba mutuzibula amaaso n'obulamu n'obwongo obwongo buli bubanga buli charging buli kintu kiba interest. Yes. Balaba Tonaz Media oyo ye publicity enatete era tuli mu natete wennyini fete tumusanze walala natete wennyini mu kifo abana gye bayite enfo mwe tuli publicity ugamba otya mwendi taata oli bulungi nsanyusa okulaba mwendi muganda bulijjo mbadde nkulengera bulengera naye abantu bafaba kubanga nti tubeera ku mikutu bakasuku batukyaza BCB4 abantu bangi because I know anytime I know from nowhere ogenda ko Dubai ogenda ko Kenya ogenda ko South Africa because now the nasanyuse nnyo Nganzi Publicity na Tete government buyavudde netuganda tugenda kufuna nenanga muntu eri East Africa ng'otambula Kenya, New York, Germany, Ghana, nenga from East Africa because nakisanyukidde mutima tetugenda kudamu kubonda. So correct. Publicity. Ne Germany eri mu East Africa. Since nsi. Ate East Africa. No, mulamuuli ndaga tukule ebintu ebiri time difference state. Ina bunde kakati gogamba otya. Nze mbadde ngamba nti teriimu naye kati wonga omanyi okuyiga tekugwayo because wakwanti abantu basomera mu masomero nga gali Islamu area amasomero agali lokoloko basegede naye nga byonna byebimu kuba zonna nsi so tugende masa ino mpepengera kitegeeza tugenda kubeera mukuliko ye Kenya twavuddeyo naye nga bomanyi nti ebyenfuna fenna byanfuna bitutawanya njagala okukolaga ekintu kino omuzungu agamba the least people right now have that convinced people right now fenna byanfuna bitutawanya mu bulamu era buli muntu gwolaba byanfuna so ketusaasireko ab'Ekenya ebizibu bye balina ab'Ekenya bambi tujja basaasira nnyo naye Mukama abakuumira abakuuma
era abagumye byonna ebibayitamu ffenna ensi bwe tuba tutambula ensi eringa mupiira omuzungu agamba for it circle you continue to people like that do services ensi eringa mupiira era ku mukutu kuno gwe nja kuyita nyongera okugumya abantu bonna abafuna obuzibu ne bamenya abawa ne waffe nasana awo no bamenyawo emizigo gyange 16 wanji taata emizigo gyange 16 awo n'obulala kubanga nalinamu abaana bampa ku busente bazadde bange bajjemu amata because I people like town naye nga kuba kibaawo mu bulamu nze nalako munabyabufuzi omu omwana ono Kyagulanyi wane Busaabala baatwala kipaati n'akulaga nti talumiddwa asigadde ali epening out eri abantu kale n'ogumira kwoyo ningumira kwoyo so kati nange nagumyemu ensi bwe tutambula naye nga twongera kubasaasira bannaye omukama abagumye tewali kyakkola fena twagumye nange kenyini mukama ngomye omukama ayongere kugumya nga publicity nate kuba nasigadde waggulu ng'ate ndaba nti nzuula obulamu obulala bibaawo mu bulamu challenge tuzisanga olusenga ate baafudde naye babagambe muveeyo ne bamenya exactly naye senga kyava buutikidde era ne bafa naye tubasaasira omuntu yenna kakati kanku example omuzungu agamba the people now the state of list of list might die omuntu aweddemu essuubi abanga afudde ne waba osigadde otambula obanga mufu anti oweddemu essuubi gwe babakumenya ddamu ate ogatta obulamu okuggyako nsaasira nnyo omuntu akadde era bannabyabufuzi mwenna muveeyo muyambe ate ku bakadde nnyo abakadde n'abaana exactly naye omuntu yenna ng'okyayina ku maanyi ng'okyayina for it in the body dayo oyiyo obulamu obulala alina sedda mudabo waka kyekyajja n'omusomero omusalo yangamba yasina empagi dukola kusoma waka nembuuza madamu kayu life for die my box oyagala nfiire mbitabo yanga bwe out kubanga bwe yafa era musango eno gavumenti ebe kuvunaana osso omuyizi nawulidde mb'ogenda kwesimba kituufu nzija kutya president wa ggwanga wanji nzija kutya president w'eggwanga era omukulu akulira ebya NADS ebya agriculture ebya socialism yanzikiriza nangamba ebitabo bye bikumala okujja n'emyaka kuba nazaalibwa 7 bw'ozigattagatta gy'emyaka 55 kati nzikirizibwa ssebo era ndi musajja agenda okujja ku kibiina ekyange kitabo era nga ngenda kwesimbawo nzikirizibwa era byonna nabimaliriza nze nenze ekiseera onteeka kuba amawulire byonna nabimaliriza ekiko k'amawulire ate nenjagala notegeeza bannayuganda buli muntu agenda kwa opening nze sigenda kutawanya nnyo bantu bakole bye baagala nze emisolo ngenda kuŋŋaanya lumu buli munnansi mu Uganda alina okumpa akakadde buli lunaku olukya ku nsi buli munnansi njagala wanuke akakadde kamu mu Uganda baba basobola bate basobola si kitegedde oyagala wanuke buli munnansi akakadde kamu buli munnansi mu Uganda sente ze bakola njagala akakadde kamu ndabe nti ate eggwanga nditambuza mu maaso kakati twetaaga ebintu bingi twetaaga helicopter nga buli munnansi omwana wogenda kusomera avuga helicopter abaana bagenda kusomera bwerere emyaka 5 mu egyo emmoloka genda zijjawo jaamu gwalabeko ennyonyi ekwata jaamu nze ntambuddeko ngenzeeko mu America ngenzeeko e Dubai ngenzeeko mu South Africa ngenzeeko wa saako ennyonyi nekwata jaamu naga ndi nzikutte jaamu bwe zinaayitirirayo zijja kukwata tekisoboka teri kyabbe kikwata jaamu omuzungu agamba the least people already have the dignity set of the car teri kintu kya bbeeyi kikwata jaamu oba nnyonyi oba bbe walabeko benzi ng'ekutte jaamu luguudo kiri wasanzeeko benzi nekwata jaamu teri kyabbe kikwata jaamu so ebyo byonna ngenda bifunzafunza nzija kukya president ng'ono omwana ono bamuyitanga naye yali yazze kukya president Katumba oye yankubidde senanga publicity nzaawo navuddewo gwe jangu era kati ng'otuula mu Katumba nzija mu kifo kya Katumba oye nawe tukulinde ng'odduka misinde sigenda kudduka ate kakati nze atalimu benzi lukaki nedda emmoloka omupiira bwe gutuula ng'odduka kugenda sigenda kudduka abantu just okwewandiisako ngenda neewandiise kuba nakkiriziddwa ebitabo ebiri tewali kirala kibaga kasoba nenanga tolina bitabo mbiina nasoma kubanga nakola P7 nafuna 4 senior 4 nefuna 16 senior 6 nefuna 20 kombine nenkola dancing and grammar gongamba otyambo saasoma so nasoma I know I contributing people like that good study of Uganda nze saasomera wano mu Uganda mbadde kwa Aga Khan nenva kwa Aga Khan nengende Germany Aga Khan ye Kenya Aga Khan ye Kenya obeya wano wana Uganda baba inawo Aga Khan
Kati tusika mu namawulire nze mbadde simanyi nze sirambula nnyo bitundu mu Uganda kubanga nze mbeera wange since now bemba najera nsibira nateete kati mbadde simanyi ne Uganda ina Aga mbadde njiwira Kenya from North East Africa so the people right now good time mbadde simanyi nnyo bintu biri mu ggwanga kitegeeza n'abaana balina osomera baliwa ababo abaana bange nedda ate nze abaana bange lwakuba nti bannansi bakyabubi lwaki abaana bange tebasomera mu Uganda ostegedde nze nayagala abaana bange for children because publicity nateeta you have that people right now a good from there's people right now good people right now nti njagala basaka emikwano egiyimiriddemu ostegeera kati kankuwa example omwana omukulembeze w'ekibiina kya Nuuku Robert Kyagulanyi Ssentamu omwana we asambira mupiira mu Germany okitegedde n'ava Germany n'agenda mu nsi eri awo ne wava Papa Roma iyo n'asambirayo omupiira kati ayinza kufuna mukwano gusiika capati it's impossible it's never kati nange kyenjagala okitegedde kati gagongo ngamba nti omwana w'omukulembeze gwange we Kaguta Museveni natasa ayinza okuba n'omukwano gwa capati tekisoboka it's possible kuba abantu beyasomamu bali wala let's talk to people right now a good I don't be people right now a good people katika kwa example Ssaabasajja Magulu Nyondo omwana ayinza kusomera wano mu Uganda lwaki ayina kusomera ene wava Papa Roma kwa musajja mukatuliki nnyo ayina kusomera UK muki mukatuliki nnyo muki ndeka mukatuliki ndeka muki mukristaayo omukwano no first way kanti nze ni musiramu tonnenyamu namawulire omukristaayo n'omukatuliki balina enjawulo eweri kati kyo ngamba omusiramu n'omukatuliki balina enjawulo eriwa oli Kampala ono werubaga oliwe wena Mirembe naye nga bonna bantu ayino tetuseka munamawulire waliwo kitino onkuddeko ne waya Ssaabasajja no first way kankulage an example nyinza nokuba nti Ssaabasajja talina ddiini bw'atuuka mu basiraamu abeerawo bw'atuuka mu bakristaayo atuula bw'atuuka mu balokole atuula ye pulezidenti w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni lwakuba nze munyigira ekintu ekyo butampitako naga nti publicity jangu ko mu parliament twogereko ensonga eziri mu ggwanga ate ddi naawe nganfudde nedda ng'okutolina byakola bibaawo no first right nze njagala okulembeza eggwanga aveeyo aŋŋambe nti publicity nateete sijja kubanga muganda ngono ndugga Hassan Ndugga yagamba ebintu bizibu naye nze njagala omukulembeza eggwanga ye kennyini ayimire ku magulu gabiri agaye public kuba antaaginga mbeera naye kusosa vidiyo okwo nga tunyumya kati simanyi lwaki even now because people right now omukulembeze tayinza kuva naaga nti publicity nateete nkwagala jangu publicity nateete bambeera munyumya n'omukulembeze waganga munyumya ku biki olese point wallahi okutta ebisonga omukulembeze gwanga nampita njamugamba kimuganda wange va mubyekiyayo bwava owunumidde emyaka ago 3 njagala ndabe nti nfunako wennimira njagala kulima emyaka gigenze gwe ekintu kimu kyokka oyagala wakulimira ekintu ekyo kyogeredde ebbanga nzisooka nzisaagala ssente oyagala wakulimira njagala ŋŋambe publicity genda ofunewo okulimira kyekyokka simple zaati afugenga bw'ayagala oba afiirako nze sina kimutwa afuge ekintu kye nze nakimukwasa naye mwana batalampise agenda kakasa era kati nebwampita enkya nebwampita enkya sinza nakudda kwesimbawo nebwampita bisa nga publicity Friday jangu tuye ffenna lanchi ebyokwesimbako bikomaawo ati baŋŋamba toyinza kusenkana mukulembeze wa Uganda n'osigala nga bw'obadde tekisoboka twasabirako ewakakande ku sinagoga ng'alina n'akayimba chachi nnamba emu sinagoga nnamba emu teri atuuka wano n'asigala nga bw'abadde okitegedde ffe twasabirayo kakati kyekini omukulembeze gwa tosobola kutuuka wa mukulembeze wa ggwanga eri bagiyita White House exactly era bw'otuukayo obeera yo yennyini ekunazaako enfuufu naye simanyi lwaki namukola ki ate nga ntagira kusuulibyo ate ddi naawe ajja kuyita nze nina abantu amubenze nkubira emiranga because people right now good to people right kakati ne mbavaako yalimanya kiri kibadde kitegeeza ki sidda mudabo waaka mukulembeze w'eggwanga tuyambe omusajja afune waalimira kubanga ebirala byonna bw'afuna waalimira biba biwedde seko zaati
nze bangamba n'omala ogenda bugenzi n'ogaa ku mukulembeze gwa nti njagala ssente amanya otolina mulamwa naye bw'ofuna w'okulimira amanyi abantu ajja kuba muwogo obawe kasooli obawe n'amaso gagenda kulya kati kankuwa example emu wane waffe Bombo n'akuba engatta eddagala mugagga kubanga bava waggulu ne bata babakubira first wait kankuwe example ewaffe wane Bombo omuntu ali district first source omuntu akuba eddagala mugagga nnyo wane Bombo abasirikale bangi ate balina empisa ate bali decent okitegeera kakati tuyinza kuŋŋamba nti nze nange nnyingirako Bombo nensigala nga bwe mbadde tekisoboka baliira mu budde okitegeera kakati nze kyekubula mulanga nkyazeeko olunaku lumu aveeyo tatya kuswala nti lwaki nkyaziza publicity kakati lwaki nze amboola aveeyo nga publicity jangu ku Sunday olunaku lwonna baba tayagala kale omanyi kakuwa example emu baba tayagala kunkyaza mu maka ge ajje wange nateete todduka nga nno ngaze oliwera publicity nateete ate nti ne kati singa kubuuza oyagala kulima oyagala kulimirawa kubanga ebyo ebibuuzo bisuubire tandika kuluhasinga bibuuzo ebyokulima wangi naawe nenateete nemirawo ssebo tobanga oyagala seere naye ng'obuzaabuza nenateete nemirawo bintu bingi bikyusa obulamu ampiteko kubanga ajja kubuuza kale publicity nateete ntegedde ensonga zo oyagala kulimawa oyagala kulima ki kubanga tagenda kweweesa buno oli mukulembeze ssebo tagenda kweweesa buyiika 2 buyiika 5 sikwe ya mayiro ekyo kimala nze sinza nakuddamu kwesimbawo kuba nze ekibadde kindeeta kugaggawalako male nkite naye kati bw'aba mpise nampa ekisingo ya mayiro mba maze obwavu nze nkivaamu sinza nakudda ne bw'anaaba tampise ngenda kujja ku kifo kya Katumba ngenda kujja kulika awo kulika ki amaye omuntu kasita obeera ng'olina enkata amuna bino bya bulijjo jjajjange omusajja amuli bato beewa Matanga Butende gye banzaala yali mugagga nnyo nze famire yange abasajja bedda baalinga baakola ebintu byabwe nze waffe waka wenzaalwa jjajjange omusajja we nasobola okulaba $10 nenziramu kiraba waliwo omuwala ali mu Amerika amuyita Julie Kyamufumba eyali mu Amerika era yaddamu okumpaako $10 era Mukama Katonda omwana oyo amuwangaaza ate ne mwebaza nnyo azimbye amaka ga kitaye gatunanga mata Mukama amuwangaaza amwe byasinga okwagala so kati ebintu ebimu sibirabye nti maze kujja Kampala mbikuliddemu I know because people right now for have this family of related children fetwakwera mu family ng'ebintu emu tubirabire nze kati kanku example kitwandiise rich face okimanyi rich face kinyonyole ye mukene fetwamwanga mwezi kuma mwani mukaniko bana nilwaki mujja musoso mugundi ku media nga tete mwasoma mu buliti mwaga tukiwanyinye notamanya rich fish nti aba mukene accent ose kaluba banamwene fe tugenda bagoma ate mugamento yematira kati omuntu ali mu kamera obwate nga tamanyi rich fish nti aba mukene omayi publicity nateete accent nzibu Germany exactly uyo nawe okimanyi ekyakubi era nze njagala nkubuulire olina okunoonya translator exactly omuvunuzi abo nabagobanga bazidde emyaka 3 mu 2 nengaza abo sibali okunoonya omuvunuzi bebanyi nenga bannaye abatoba ku gundi eno Tonazi media wallahi muri fani bafenye mbagala nnyo blood amanya publicity nateete ate ne manager wange wana wagala je wali awo gaya oyoye tulina omwebaza nnyo kubanga nenga bambi mwekumire ku miguu bitumalako stress tweyagala tunyumirwako n'abatabulidde kati kanku example because I have the president of Uganda I told him give the person a good results nti tetufunye chance mulabako naye tumwogerako ku media naye n'akalaba sokole kenze namulabako kumbaga okumeka lwavene masuulita ku weekend gye tuwunzika oli masuulita ng'ava masuulita emabega kawu yakwata ku lw'e Masaka n'empaakinga wa bali ne neebaka ne nga wa jamu yakwata kuli ng'ava Egomba
gwe ng'ava Gombe wankulu gye tumunzika yakwata jamu mpaka mu Lubigi naye nga abantu kye neebuuza abantu bagamba nti mbo naye ate abantu baali bayitirivu ku kkubo nembuuza ani abayise nga tewali abamobilizinze banoonye naye nga nga buli muntu emikono giri ebiri waggulu naye ngamba wayi nja kubuuza publicity nate tambuulire obanga the mother for have the children of the stomach olaba omukyala azaala buzazi mwana eddwalo ne likwata omuliro bonna ne bajjula ate omukulembeze w'eggwanga ayitawo ne batakwata muliro yesoma omukazi mu kika azaala buzazi mwana ekika kyonna ne kikuŋŋaana eddwalo ne lijjula ne babagoba bugobi ate omukulembeze w'eggwanga olaba ayitawo nga lwakiki era nze ku nsi nagamba the four have the pin discount my doing state my heart nze ku nsi nti abantu basatu osooka Katonda eyantonda okubiri maama nzaala okusatu n'omukulembeze w'eggwanga akuba essimu egyo epabuliisi natete mukube ku nnyama okoza kwange ani amuvunaana maama agamba taata oyo omwana adde nakamuzaala naafa nga yantuze ani amuvunaana ye Katonda bukya ku makya n'aguggyamu awo nno ndowooza publicity omulanga gwe mujja kulaba nga gutuukiridde naye bw'olabanga ate tezijja kuba patro waliwo kali akasooka mu maaso ne wajjawo ziri jipu olwo akuyise simanyi tobuukanga kikomero mu bulamu bwange n'akasanyuka ennaku ezo satu ennaku nasooka okusanyuka ne baŋŋamba nti ogenda Kampala olwokubiri nazaala fasiboni wange olwokusatu yembaga yange kati olwokuna lulindirire kati olwokuna lweru okimanyiza olunaku lwe baŋŋamba nti ogenda Kampala for have your bed I continue begin to get solvented saafu ku buliri bwange nasula ntudde olwokuba ogenda Kampala nasanyuka nnyo nawulira kipya ng'omanyi nti ogenda Kampala bw'ozaala first born nasanyuka nnyo nemanya nti kati ebintu ebimu ebiruma for charity because the people right now a good life waliwo ebintu ebiruma mu bulamu birina okuzaala mu family obutasomaako obwavu n'obutazaalako obwavu bulwadde basudde yaggamba figa tayagala kusemberera mwavu basudde yaggamba omuntu bw'akuvumanga obwavu oba olina okumpi ejjambiya mutemeko omutwe naye bw'aba akugambye ekituufu ate kituufu ki obwavu si bulwadde sawa yonna obuvaamu exactly kati nze Museveni ayinza okuyima kuba talaga Pabuliisa natete mu munyonye obwavu ne bwonzirako naye oba okyatulaba nze simanyi nakumanya ngenza n'obbabuuza kumanya omukulembeze gwanga mpise ensi yonna neemanya nti omukulembeze w'eggwanga yayise Pabuliisa nateete ensi yonna emanya si Uganda yokka wabula ensi yonna emanya nti omukulembeze w'eggwanga lya Uganda yavudde n'ayogera for now because Natete Pabuliisa Natete will back of the parliament you have to beat that people right now nti omukulembeze w'eggwanga yayise Pabuliisa Natete buli kimu kikyuka ewange abaana boogera oluzungu essaawa 2 bw'osanga ng'ayogera Oluganda byatukubya emigo mu primary madam for good I have spoken English ne batusiba ekikutiya ne mu maaso bakuba namawulire temwabirabako primary yaffe ate owakana nze primary yange nali active nnyo nafunako uniform ez'obwerere lwa bwongo omuzadde awo n'omutaasa tewamusaba sente nomugamba wayi zino zimpe nali obubongo sinabufuna nga ndi intense power 12 of the children kuba nze nagenda okweza emyaka 5 nga bazadde bange bonna baafa kati nakulira kuba grand mother grand father naye tubeebaze era tubeebaze lwakuba nti Allah yabajjulula naye abagaziize kabuliza abasomyi abasobako amiin okay nga tukyalina publicity enateete ndowooza muwulidde naye tewabulidde abantu mannya g'amatuufu amannya agange amatuufu bamita Yasini bakulu mpagi nga neddira Kasemba Akabirongo banzaala Masaka Matanga Butende era ntumiddeko abantu be Matanga Butende baagala nnyo Mukama Katonda abankoomere nina omwana ali Kadaama bw'oyogera ku Masaka agamba nti olunaku lwonna n'obutaddamu kwogera ku kirala oba Masaka waliyo ki Masaka yewava abantu bonna abali active abalala bali ki simanyi naye nga bambi Masaka ogiraba
No, the first way kati waffe Matanga ya Focus City omukyala MP waffe we Masaka ow'omutima Namayanja yatukoledde Masaka eri Hintest Power Forest nagiyitamu ekiro n'engamba kiki kino otuuka mu Masaka ekiro n'olowooza nti oli Nairobi oli Dubai nakakuwa na example nalemu genda kopye nabaddeko wano waffe wano ewatulinaanyi wano ku nsalo eno Kigali Kongo ewa Kagame Kigali Rwanda Rwanda nabaddeko Rwanda banne omusajja omukama amuwa omukisa yakola Rwanda Rwanda buli kimu kiri active natomera nali kamunguze yankwatamu nentomera tree of Rwanda a tree yeah because I have my car nentomera nasasula nusu $10 olwa is it nasasula 10 nasasula ndoze 10 nga 3 eza $. Ete bazanyira yote bayingiza emotoka nchafu sikuyingiza motoka nchafu akati konna akali ku main bo katomera osasula milioni ezo ezawa ne Uganda botomera akati konna Rwanda oleke motoka yongeri open nogisanga bogirese masimu bikine wana Uganda so akireka wane atenga bwali kiro natambuzaako ebigere bane musajja yakola Rwanda abantu babachi simanyi wala bageze kuli bangi wana Uganda wazo gambe bava Masaka abagezi abagezi Masaka zina kenyini dibanzala naye ntyayo Masaka nze nabatidde nagenda mpita mu Masaka ndaba mwafunana ne bonde tunda motoka naye kati zino bonde ze Kampala mwebadde musingo gula motoka nkugambye ebintu kati kankuwa example era nze ndagala government eveeyo ekole ekibuga ekirala oba ekitutte eggulu oba ekitutte wa tube n'ebibuga ebyo bibiri nga bw'owulira gundi Dubai si Dubai wane waffe mu East Africa Congo balina ekibuga ekinene ekirala bakiyita batya awo ekibuga balina ekibuga awo nkirabiddemu erinnya DRC Congo balina ebibuga nga bibiri naffe wane Uganda tukisobola era kisoboka kakati ate era wane Uganda kyovola bantu kati obudde bonna bannansi mu Uganda mumanyi mwenna abali mu Wakiso egenda ku Focus City Publicity natete obufumbo nga bucyankaranya abami n'abakyala nseke badde ki ndaba abaana abawala batabuse basaidi kiki bafuuse ekizibu mwe bawanika nnyo abamukyala wakabakaba obiraba otye mulembe mufu mulamu omulembe mufu kubanga buli omu takyesiga munne nedda byaliwo bajjajjaffe balina abakazi 4-5 okitegeera basula mu nnyumba n'emu ne kati guno tweyawuddeko naye olw'embeera emirimu gituweddeko kati gwe okimanyi wano mu Uganda twasigaza emirimu 4 bannansi motorcycle wistika taxi ogwokusatu KCC etwa wa Kasasiro ogwokuna ndowooza kusomba bwana ku masomero omufuna mpola yena gye emirimu alina otambulira okujjako abo mukyala abalimi onzijo nyambye Publicity nateto nyambye mukwano gwange wabadde ombuuza nti bannaye nkole ki Uganda ng'ebyokola biganye emirimu njefunye emirimu mwegiri exactly genda ku ssomero lyesibeko likuwa abaana osomba abaana genda ku KCC otambulire ku bimotoka musombe Kasasiro ate kati ennaku zino tetukyalina na Kasasiro nti buli kimu tukirinamu interest tukirinamu bye tukikolamu ne tufunamu akasente okitegeera so kati ensi egenze ekula oyo Kasasiro bamutikka nga ajjudde bw'ate waggulu n'agenda tuka ekiteezi ng'ali haafu y'emmotoka alagawa tujjamu ebyomugaso kyetwandiyise DHAFT Christic Howards kwegamba ebintu ebyomugaso bye tulina okukozesa mu maka gaffe kubanga tujjamu plasitiki tujjamu obukutiya tujjamu ebipapula tujjamu ebintu bingi bye tujja mu Kasasiro omwo tukolamu amanda that's for life big people like good people kubanga kati government yavayo negamba tuddemu tusembe ebibira era nze wange nagira nasemba ebibira enju yonna nasemba ebibira enju yonna nenjigwamu n'abapangisa government yakube okusanga otemya omuti wa ne Uganda government yagamba tusembe emiti nze enju yonna nagisemba emiti totosulawo enju mu miti ate mu miti tetusulamu and the first way waffe Masaka twasomerako miti
Ostegeera kati olaba twasomeranga mu miti ate okusula abaana basomera mu miti obalaba no bali active nnyo gwe omwana yasomerako ku muti kyetwandiyise after tuli omwana ali active ate era ali mu kitangaala teri muntu yasomerako mu muti ali bubi amanye ennaku ye nze nasomako n'omwana Robert Kyagulanyi Ssentamu ewaffe Butende primary nasomako ne Robert Kyagulanyi Ssentamu mpozi mpulira jjajjaawo ava side ze Matanga ewaffe Hajati Golosa wabeera nasomako ne Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva mu P1 up to P3 muli ba obbies tuli ba oggi obbi katubireke ate kati go wakanyenzi nze nkugamba kugaa tuli ba oggi ate mbo obbi kakati bye bisebo wadde wagambe mbu fete twasoma obbi kati go bo kiddamu sinza kiddamu kugaa tuli ba oggi gamba obbi ki spelling spellings obbi abategeeza old boys so you are old boys njogeddani ogogamba old girls muli ba girls Bob Wine si muwala nkugenda nasoma ne Bob Wine oggi wange nasoma naye kati okuva P1 up to P3 n'avaayo n'akoma weene Kampala era nga tukulembera Butende primary mubuuze era nze bwe ngenda mu maka ga omukulu oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu tantwala nga publicity nateeti antwala nga oggiwe ansozeza tubiveeko ate tetuyombe ngireke no because nze njogera nnyo ebintu abantu ne baseka kati nze simanyi meaning kijjo meanings nekisoka nze nkubulidde ba obi bange Honorable Kyagulanyi I salute you ogamba ota ndine ogiwo kanzikirize naye nze ŋŋaanye ndine obiwo oggi TYOF oggi nage ekispelling nekikulema ati ekintu kyotomanyi okuspellinga okyesibaku otya ama kwagala nnyo mwana wakibera nze buli lukya ku nsi nkusomereddwa ate nenkusalira nako ate nenkusaba obuwanguzi bwana kubanga because now if people like I have the been that people like otusenga emikisa kati fana mu Uganda tulina abakulembeze ngaabo bana era kati nkusiba ssente bobo kiwakanamu tulina abakulembeze abawera abana oba abasatu era nga tugenda mu office tekawo no first wait so gera mu office ezimu ngera zirimu ipande bimeka bina mbikubalire Ssaabasajja Kabaka ekyo kimu nzikiriza ngenda nakyo President wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni guwandisoose tugende n'ekyo tugende n'ekyo babiri Bob Wine Robert Kyagulanyi Ssentamu okukola wa office nga katwena kibiina kifaananyi kya Bob Wine Ssentamu bayinza okumma abaana ku ssomero fe abalina amasomero Kenzo yakulira abannema bonna abagundi abannema ye president wa nnema ssebo anti kakati atono nkugambye Kenzo ye president wa nnema publicity nate nze saagala bitu bya kunnimba ndaba wadde wagambe ffe tetwasoma naye ssebo Kenzo president waki oli wa birala ati naye nga president wa birala ababiri mbategedde Ssaabasajja n'omukulembeze gwanga nzikiriza kituufu exactly abo mbakoze ki obakkiriza naye bano ababiri tujja agenda mpola mpola naye Kenzo nkutumiddeko ogamba otya ye president wa gundi wannema owabayimbi yani awo ng'okiriza mu luzungu abaani awo bamutuumaani so wannema nate tetubimanyi nema ki nawe obayo wannema bamuwa ekifo Kenzo ssebo mukulu ate ngaoyo Kenzo omulaba tukuze ffenna wane nateeti nga tusobola ku kitanda kyekimu naye nga omanyi munnaayo omuntu bw'alinnye eddaala takyamanyi tayinza kumanya naawe ate nga batuufu atula mu vyeyo ate nga batuufu mwana gw'obwavu kikolimu kibi nnyo era ffe mu Busiraamu nabbi yatugamba osaasiranga nnyo omuntu abaddeko omwavu
wali olumulo nawulira ng'okaaba n'onkwasa n'ennaku era nakunoonya nfune wenkulaba nenkulaba naye neŋŋamba naye nedda byayogera obalabikatu kubanga wayagala n'okaaba n'ogamba oba mama netata yafanga nkolimidde era nakubawo n'akayimba nga ntegeeza obulumi obwalimu mu maama kubanga ku nsi kuno ng'okyayina nnyoko oba musanyufu nnyo ninga bouncing for me, who bouncing for me, by mother of die, by father of the day, Zaidi is coming, who bouncing for me. No tegeza. Mama yafa, tata agenda kufa, yidi etuusa ani anangulira akagoye. Buli alina omuzadde tukwagala nnyo, yongera okwagala muzadde. Buli alina omuzadde. Mama wo taata. Yongera okumwagala emikisa gyonna tugijjamu abakadde baffe. Kyogamba nze naawe tuli nfunzi. Bukiba kyekiri. Kuba nze ndi nfunzi nze namazaawo. Nange namazaawo. Kati kwate mu namawulire. The children, because I have the college now, I don't employ it now. Kati ne bw'okwata omwana teri akuwakanira. Baga kituufu yamukutte. Teri awakanira nfunzi bagamba ekituufu yakikoze. Kati zobudde ne bagamba nti Publicity Nateete. Assa abantu 5 abawadde obutwa gavumenti ekkiriza n'abantu bannansi bakkiriza kuba teri ampakanira maama yafa naye maama ono bwe bamubbi awakana akukweka mu nju nenge naye akimanyi nti oli gubbi olumbe lukujjako nnyo kakuzaala okaabanga nnyo tekyalina akuwakanira naye buli alina muzadde ng'olina maama wo bannaaye wagala ennyo exactly era manya nti buli ku musaala gw'ofuna olinaekokera ya sukaali buli alina omuzadde mama kyattendo mama bakussa mu kkomera nagamba nange tebakusibye ogenda keera ofulumye n'okeera ng'oli wabweru naye batugamba abamaama abazaala abaana abalenzi bafuna obuzibu nti bwe mumala okuwasa mubeerabira ne mubanga mutunulidde sayidi eri nedda ebiseera ebisinga tulina omuzungu kyayita safety interest powers of life olina okubalansinga abantu ababiri omukyalo olina omubalansinga ne mama olina omuwa time tolina kwekubira sayidi ate nnyo ate kunyiiza mukyala ate kunyiiza maama so olina obbatwalira awo nze nakwanako omuwala ku Garden City wana waffe mu kibuga naŋŋa nze okusanga Nazaala nsanga amalaalo mama yali yafa naye kyannuma ne twekyawo olwekyo so kati ebintu ebyo bitambula mu bulamu challenge bwe coincidence mama yafa naye n'agamba nze okusanga Nazaala nsanga amalaalo n'ogamba nti nze sikuddira era twekyawa lwekyo so kati ebintu bwe bityo abantu emirimu gibaweddeko kyova nti obufumbo kati butabuse kyeki kye nagambye nga twogeramu nega kati munnansi yenna mu Uganda olina okuba n'akawunga emmere gye twandiise local food have this point emmere ewangaala mu nju munnansi yenna olina okuba n'ebiwogo Munna-Uganda yenna w'oli olina okubaako osimba ekiti kya muwogo noba nga life we have to be properly now nti kuba kaffe bajjajjaffe banyoonyanga nva n'agenda ku mwalo n'aleeta engege emmamba simanyi bagiyita batya wet fish emmamba bagiyita wet fish naye gwe kati abasomerako ddala ogenda kummenya ojja kummenya saagala nnyo okolagana muntu ali siro wet fish emmamba kati ffe jjajja yazireetanga nga tetukaba maluma ffe twakulanga mu mbeera nga life eri beta kitegeera so ebintu ebimu nze era nze ewange ewakiri najjeera abaana balaba ebintu ebimu nga mbikola nga nze mbikola nga nze mama w'abaana omulekawo mama w'abaana ate waaki mukazi owange ali Germany abaana bonna bali bajja buzi Uganda ne bandabako ne bamala ne baddayo wano weetaaya nga bw'oyagala yes of course sigwe yasiini naye ng'ate Nazaala wange ne Sezaala bali Nansana awo era mbatumiddeko nnyo bakadde bange ababiri mbaagala nnyo be bamaama be nasigaza be bataata bali Nansana awo buko oli mutuufu n'okwewombeka ng'obabuuzaako nange mbadde newombekerako nkukwasizaako oli mutuufu olabika wakwira mu Luweero awo ng'oli waawa lwaki Luweero ondabikidde balinamu kompisa ng'ovudde ku Baganda abasakwera munnange
obulire omuntu omukuru oba olina okukokakana mukko tekina kye kikujjako entambula gyetambula mwogiraba ensi etambula sibitegeere oba egenda mu maaso oba edda wanze sibitegeere naye kati nga ensi etambula nga bulijjo bukya ne buziba naye lwakuba nti tukeera tuyisiŋŋanya emikisa omuzungu agamba for life we have the winter to call it a good luck oba a bad luck tutomera nnyo emikisa emibi oba emirungi naye ng'ensi yo terina buzibu ate buli muntu Katonda yamuwa entegeka ye bwe togwamu ssuubi nti bamenye mu lubigi sigala ng'era okola ki ng'okyanoonya omwana Robert Kyagulanyi Ssentamu alina akayimba ke yayimba situka tutambule okitegeera ng'ali n'omukulu Kalokyeza Besigye akayimba ako okajjukira ng'amugaa situka tutambule Baraka baali balina gye balaga naye senga baatuula for now to sit with people right now tebandituuse kuwa gye balaga so kati buli muntu alina okusituka n'agenda mu maaso okuggyako Bobi Wine muyimbi ki omulala gwe weegomba gw'owulira muli nti mutuufu muyimbi gundi gwe njagala gwe neegomba omuyimbi gwe neegomba anje naawe neegomba mwana muwala ali South Africa ono gundi Swedi Ready ani ono mwana muwala ono South Africa so bajja Uganda asula munyonyo Zari Asani era nkutumiddeko nnyo mama onawo oli Zari Asani oyo mwegomba nnyo Zari Asani wonna wooli bambi nnyonyako nga publicity ne wampa ku ssente bambi Zari Asani tova nkwagala lwaki bw'otuuka e Uganda wano tonyonyako nga ne bad manners nyonyako neneegomba Spice Diana aba be bakuwa ku ssente abaana abanjagala bwagazi mu mutima neneegomba Spice Diana waliwo kawala akalala kayimbirako Marion Sasi kabeera awo wansi awo waliwo akalala baana bangi ne Kenzo sinalaba Musa badde ngamba sinalaba Musa mune olaba nedda bambi olaba Uganda Zari alabika akwa ku ssente Zari mukwano gwa you are my best friend so far buli wembaawo njagala nnyo mwogera ku you are my best friend Zari Zari tukutumiddeko wanawo nnyo bambi Spice Dana yankyawa nnyo it's okay let's continue begin people like good self-centered abantu olw'embeera bwejja mu ggwanga abantu bejja ku bantu ene nga bambi yankyawa nnyo Kenzo wa badi interest of my best friend nti Kenzo mukwano gwange ow'entuula ne tunyumyamu kacayi ne tukanywa bwe tugwe matujojinga ffenna omupiira awo esalaama kali wafuna akasente kaliwo kali munaye tampita naye ngesimu yange agiina akuyite mugamba awulire bajja kompita Kenzo ajja kompita kubanga tusamba ffenna omupiira n'okusalaama loodi awo nga kaweddeko tekayinza baye Kenzo era sitambuza bigere nga musinkanye amafuta agassa mu mmotoka so era muyimbi wange mu basajja asinga okuva ate awo n'omuyimbi omulala meya w'ensangi walukaga oyo tweddira gumu batuzaala ku kyalo kyekimu ate ekyokubiri nti walukaga you hardest people that good solved ye muntu akyasoose okujja mu kisanja ng'era tewali agenda kudda mu muvuganya paka ng'akooye kyogamba mbu waali tewali agenda muvuganya ate ani amusobolawo waali walabe baatidde nti abantu bagenda bamenya n'abakandulinga nabagamba naye no the people right now I have dissolved because for it nema I not begin people right now a good solid ne bakakkana walabye nga bamenyeyo ekyengera walabye eyo kati ate era walukaga ne mwagala nnyo yannyimbira oluyimba naye zonna nga nnyimba nno waliwo otamanyi yanyimbira oluyimba olugamba nti lwali yasuna n'endutikkira eyali agubye okukataga maama yali mulalwe waffe Masaka mu nnyendo ng'ekko lyalina ogwa mu nnyanja etabanguka gwe omuntu wagwira mu nnyanja n'etabanguka eryekko liba lingi oyo walukaga gwe walukaga mulabe edduka nze mutya saagana mwogerako anza nange mulengerera eri nze wano mu Uganda nina abantu benti okwogerako ate nga wamwogeddeko dda nkugani nina abantu benti okwogerako nti okwogera ku Ssaabasajja Magulu Nnyondo nti okwogera ku Pulezidenti wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni nti okwogera ku Bobi Wine oyogera ku Bobi Wine ekibi poliisi nekwata ido
oyogera ku Bobi Wine ekibi bannansi ne bakukyawa oyogera ku Bobi Wine ekibi nobanga obuliddwa wonywa amazzi for now because for it my heart olina okwebuulirira mu mutima gwo naye publicity natete kati oyogere ku Museveni oyogere oyo muleke n'omwana akuba akayimba nti ate Museveni nti oyo muleke ndeka nti ate Kabaka nti oyo naye muleke abantu tusigaze kimu kyokka akuyite kubanga bwakuyita n'akuwa nange kennyini nyinza okujjukira simanyi nja kunoonya nakunoonya nze sisobola kutakunoonya ne bwaba muwala we nga yampise oba mutabani we ate kaakati gambira ddala nti mukulu bw'aba takuyise omuntu akuyite bonna ne bwaba maama yennyini nga yampise maama MP Mulamba ewaffe ye Kayugula ate nga ye minisita owa schools owa education yevu herese ate herese kijiddemuwa anti yonna education kati ne bwaba maama nga yampise nanga publicity watwogeddeko jangu neke waffe siddamu kuziikwa matanga okyusa bakuziika nzira luweera nti ngula ewagazi ntegedde publicity natete alabika ekifo wakiraba luweero wayagala kulima so kakati obulamu bwe butebugenda okutambula mu nsi wano tulina kugatagata mangu nga tukyalina ku maanyi omanyi kibi nnyo omuntu omuzungu agamba for life for it that extent of the right quantity tulina kukaddiwanya ate n'onyoonya ekiddako olina okunyonya neweetegeka ng'obudde bukyali okitegeera nobanga obulamu butambula bumuvinga sa publicity natete mu industry eno abaana bano abayombayomba ku social media buli kaseera beekuba biki oba wamagezi ki omuzungu agamba for home the best kati abantu abamu bakola ebintu okusinza gye baakulira abantu abamu kati gwokimanyi sobola kujjawo nga ndi bwereere bayinza okumpita omulalu naye bwe nzija nnyambadde basobola n'okumpa otuzi n'ennywa kati omuntu okudda ku social media n'ovuma muntu wa bad manners anti kadduuka nkutumiddeko proud side chick wamu ne full figure mwena mbatumiddeko nti muli mutya full figure nze mwagala nnyo lwaki mwagala nnyo ye first cut wange konako wano ye first cut wange ssebo kati gwe tolina kyoŋŋamba mbu ate publicity biki nze abantu sebe nasookerako mbajjukira siri mulalu publicity kakato njagala bawemu ku magezi abantu abe okuyombayomba ebyo si birungi abyo si birungi bikyowola ebitiibwa ate ffe mu busiraamu n'okwemula okungi foraba mu busiraamu ffe bwatugaana okutyoboola ekitiibwa ky'omuntu ffe mu busiraamu bwatugaana omuntu omulabako ensobi muzze wabbali omugamba ekyo kibi kyokoze okifunamu empeera ate naawe ate tolina mulaalaasa kati noolaba omugamba tolina mugamba nti owaayi gundi nagamba ekyo kibi kyokoze muleke kuba omulabudde ogusooka ate noddamu nomugamba wayi oba okoze ekibi so abantu beetaaga kansolinga ne ku social media kuno nze natamiddwa okitegedde abantu kwe balabiddenga okuvumya bakyonoonye okitegedde so twandikifunyeemu tetwandiyise group of life twandikifunyeemu obulungi ne tukyeyagaliramu nga ne gavumenti evaayo negamba abaala abo abakulira kati mpeera mbu mwina ne pulezidenti wa social media nze simumanyi okitegedde ne pulezidenti alivudde n'agamba nti ekibiina ekyo mbadde njagala beekolemu omulimu mbawe kasaka akaabwe olw'enneeyisa gye twandiyisizza publicity benandifunyeyo obukadde 5 obwa $, ba omukulembeze eggwanga abuyina ffe twekyoboola ffekka era bw'alaba nga tuli ku social media twevuma addira nga bino
bilisigana gati kutuwa sente zenga bya kuonona alabedanga tulisigana gati tuli witch waters tuli amazzi agatategeera exactly alabedanga tuli bubi nnyo kati nze ngaze okwanga nvuma abantu no ekitiibwa kyange ne level yange ne kirasi n'ensiza entambudde sinza kudda okwo ku social media nevuma abantu ate nasomako nze kankuwa example muwerere ku baana omuntu asomyeko akutuna okuva ku kigere paka wansi n'ateekamu nonsense teri muyivu ayomba na muntu atasoma n'omuntu atasomako muyomba ku makya nolowooza biwedde nkya n'akulumba wadde omumanya omanyi neerabidde no the first wait I know wadde omanyi tosinikirangako binnyuge tomumanyiira muntu atasomako y'olutalo alutandikirawo n'omuntu yasomako akutunaga nonsense n'alaba kati ayombe naawe muki era n'akuviira so twagala muwe ku social media abaana mujje nga mwasomako ate nga mwogera ebintu nga mubisengese si kunyumira kufuna simanyi muzita mutya simanyi views views olabe ngono omwana yavaayo n'akyobola ekitiibwa kya kabaka simanyi yeetaani omwana ono yavaayo ani pressure mbu pressure nze kati nga nvaayo njogera ebyo nze publicity nateeta ate omuganda it's impossible tekisoboka why because people now have the internet soft now social media tulina okuba nga twogera ebintu ebiwa abantu ebitiibwa tulina okuwa bannaffe ebitiibwa tulina okwagaliza bannaffe ebitiibwa tulina okwesanga bannaffe ng'omubuuzaako gumanya okusanga kati nze kankuwa example emu mu bantu bano abakyasinza empisa naddala mu bayimbi wallahi okutta ebisiibo minsi akyayina empisa oyo muveeko Allahu akbar kyeva yebamuyita papa bannange gaya muzadde bannange gaya ayina empisa era taata minsaaki nanyini papas I know because the people like how good reflected of the publicity that nkwa respect mwana gaya ayina empisa ali active nnyo ali social humble ali competent of respected oyo minsaaki obanze mwagala nnyo mu respect njagala nnyo okuba mu mbeera ze okitegeera naye lwakuba nti ndowooza obwavu bukyambonyaabonya minsaaki ali active nnyo ayina empisa era ndowooza mu bayimbi ba Uganda Allahu akbar gwali omweddeko olutalo ki akakkanya nkakkanye ffenna gwe twegomba okitegeera bwavu bukyakutawanya bwavu akuwe ku ssente mukwano gwange papaza azira ekyemisana kimpa bwerere bwe maafunye obudde bugenda kumanzi sikyaganya ebintu yakusabiriza ne bwe mangenze ekyemisana akimpa yagamba abaana publicity mukolengako bw'abazze kyagala kyalya okay papazi ogamba otya wonna wooli tukutumiddeko weebale nnyo weebale abantu bakugoba kutunule batabe nga okolamu ebintu babeere nga naawe bakukoppe because ne bwa mwana we waka akoppa omwana aba mugezi nnyo ffenna abaana bali ku social media twandikoppye omukulu minsaaki ali active nnyo mu bakazi nkubuulira mazima mu bakazi ono omukyala eyayimba ne bavulumula amabenzi omutegedde mwerabidde bannaaye so malagako adde azannya firimu ennyimba ze zaali nnungi nnyo kakati awo ate waliwo omukyala mukulukuluko awo ali active nnyo mukazi Nalubega mwerabidde erinnya bannange mwerabidde erinnya Spice Dan Mariam Dagi so tayimbya na mbufo bwa laisirisi Rema Rema naye ali active muwala mulungi nnyo ali simple that naye ono yayimba mama w'abaana yaani yeggwe tata w'abaana yaani yeggwe so yakayimba n'omukulu bati Kyagulanyi Ssentamu Juliana Kanyomozi oli omweddeko olutalo ki yogera amazima ye mukazi gwe negomba okutwazaako Nateete ne sitafuna chance Juliana talinnya Nateete mu bannamawulire Juliana ye mukazi mu bannamawulire sigenda mwogera kubanga nalinda nkulabe nga akukyaza naye teyakukyazaako nava na ku TV nga takukyazizza gundi mwana mwayo nange kyannuma nakazibwe ebambi nakazibwe naye Mukama Katonda amumpere bingi byasinga okwagala ate bambi amumpere buli kirungi emabega kawo bangambye yazaala ka baby mukazi mulungi anjogera bulungi
anyambalira bulungi kwegana Nakazibwe Farida bambi mbutufu nange nali njagala muwowa naye kenyini kamwa kwogera nga publicity na tete ye mukazi gwe nali nagomba okuwowa exactly era nategeka ente zange 5 eyo jali bwakowayo ente 5 ngena n'amakale ngena mu emitwalo 2 ejja $. N'amahali nagategeka dda anyambalira bulungi wako nani Nakazibwe Farida bane namba kimu adde ku TV akukyaza ebyo bigwe naye birala biveko mbiganje publicity na tete mbiganje nze nkubulya kati mwebali abaana abayina empisa ku social media okwo no gwade ko publicity ngavude avumye omuntu net TV seziraba abagundi seziraba kati tulina okola ebitiibwa oluzungu n'oluvumira mu omuntu ayizo okubitegeera tubisobola ne government yanvaako enda wabulabi government yagala publicity na tete now because people have a good foreign rights pichi yange bali bagikwatako omunyawo mu kibuga kesesinge gikwata kiona bagivaako kati balabanda ya publicity na tete bagivaako eringa yono omwana mama Fina gwe yawa pichi era atunge eyave Dubai panorama rama kati oyinza okwata pichi ye otegera waliwo abantu nga tetulina mukisa kati nzo mama Fina mukwano gwange nnyo kuba Fina obbi wange Fina oggi wange obbi aba omuwala Fina obbi wange twasomanga ffenna ojiwo Fina obbi wange kati gwe toyinza kuŋŋamba nti ne publicity nedda ojiwo oli muwala kati simanyi obyensinza nze ndabika ndasoma kitono naye nga nze njagala okubuulira tube ku social media okwo nga twewa ebitiibwa ogambe mama Fina mukwano gwo ntwalayo mubuuzeeko wakiri nange mubuuzeeko obubuuzi mama Fina mukazi abadde wa kisa nnyo yakooya abantu tenadda kuki yakooya abantu kayebeere mu maka ge akole ebintu bye n'abantu be n'abaana be agenza abakoowa nga mwabalala abamaliriza ffe abalamu nga tanaba kutumaliriza mwani abagamba okugenda leeti gwani abagamba okugenda leeti so bambi yakooya abantu alinga bulaba omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yakoowa abantu olowooza okyamulabe baba yakoowa abantu nze ajja kumpita olw'embeera gye mbaddemu nga nkuba omulanga ayinza okukwatibwa ekisalaga publicity na tete nange mama Fina ayinza okukkiriza tugendeyo kasita gwe omumanyi nze mumanyi mukwano gwo amaka amakulu gali eno matugga kakati ate simanyi tebagwako mugwe wakufuna appointment exactly era ye mukazi naye publicity na tete mukoze erinnya sayo ng'omuntu talina appointment takulaba ate nawe nedda omuntu eyasomako yenna omuntu olina okumala okukola appointment n'oyogera n'omuntu tuba ne programu zaffe tukeera ku makyanga olina okusooka okunyonyeza omuganda akyayita madiba eddiba okitegeera omuzungu kyayita for have it life of the man of the late 20s tulina okukeera n'onyoonya kitegeera tuyinza kuba ku social media okwo onoobako nga tonyonyeza olina okunoonya naffe okwambalako obulungi ne tunyuma era nebazaako mukwano gwange God's plan ya designer wange boss mutoto mwenna batumiddeko nnyo mwebale nnyo ku designing I know people right now nebazaako n'abantu bangi ab'enjawulo mikwano gyange abanjagala abafaani bange wali mukwano gwange ali awo South Africa Marion Sas mwagala nnyo I know because the Peter chairman Mbirichi abona batumiddeko nnyo ninga ensi bwetu bwetutambuza abantu baweddemu essuubi kiva mwera ku social media essuubi likyaliyo publicity abantu ano bera ku social media n'ovuma abantu teri kibinga kuchobola muntu muvuma kibi musemberere omugene gundi gwalaba buli wenkulirana owunya okusinga omuvuna musoso yake kiswaza kiswaza kibanga kuba waka n'okuba omukazi ng'abaana balaba kichamu baba kunye baba kivumirira exactly baba kunyezeza bavire gendo sasule roji yebiri webake odengo obusungu zazirina abantu bangi obusungu bubakozesa nyensobi nze bwemba nakola ekintu mala kwebuulira wenkola kino mpita twavala buli kyenjogera ku TV ku social media kuki active nze sinywa mwenge yasenza kulima muntu nakyogedde ntamidde buli kyenjogera active nga nkikakasa era tulina bwenza kunvunaana nze sinywa mwenge
ndi musajja musiraamu kati buli kyenjogera mba active ate mbaliri tough life because I can't begin to populate how to do so into the right from that of Uganda. So far now because saga muntu atyobola kisoba kya muntu social media okwo. Kituufu nnyo. Mu mbeera yonna y'obuntu si kirungi kuvaayo n'otyoboola omuntu erinnya terikoleka bannange. Ndio terikoleka. Erinnya terikoleka. Ate mu kugwa lyanguwa. Kibeera ng'amazzi ge bayiye Kaserengeta. Anti n'Abaganda bagamba obuteebuuza bwe butambuza amazzi ekiro. Omuzungu agamba for water because for list of right. Obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Kwasa gaali geebuuza. Ekyo tegandi tambudde. Kati be bantu oda ku social media katamaze kwebuuza. Nti be naavu magondi naafuna ki. Baseka. Isegera. Yakyo vala banzo omusajja ono Kasumba. Najja ku president w'eggwanga nze nkimuwa. Ensi yinzo kyuka kuba yasomako ali active ali do hafted. Ali mugezi nnyo. N'omuwama obadde ogenda kwesimbamu nti ye abajja simbamu oba n'omwaka luno. Nze bwajja. Nze kinuma bwavu ebukyano mateesi mwavu. Nze bwavu bwakuwa ekyoyagala. Mukulembeze ogwanga bwakuwa ng'ogugamba nze. Nvaawo na buvi naawe. Era nze kati olaba nze omukulembeze gwa n'ava nti Publicity Nateete nkwadde mbafugemu wiiki. Enza n'obutaggwako nze njagala ssente zonna eziri mu ggwanga baziteeke waka banfuge ekintu kyabwe. Sate mba nkyagala kinaawe. Ezo ssente ze njagala. Eggwanga lino lirina ennaku ey'amaanyi nno. Baba ofugayo abantu 5 nga balinga nze. Eggwanga liba ku ttaka. Era liba ku ttaka kubanga nze bwavu ebuntawaanya. Ng'egyogamba mbu zonna baziteeke wali nze mufuge ekintu kyammwe. Nze njagala ssente. Ne weekends obutaggwako kubanga eziri ewa yonna bazizaite omundi gune bazissa wali nze nagamba kintu kyammwe ki nga bakubisa endala kitegeera. Publicity Nateete atukwebaza nnyo weebale nnyo weebalira kukkiriza ne tukyalako n'obeerako ku mukutu gwaffe guno Tronaz Media. Weebale nnyo weebalire ddala n'olulala okkirizanga n'ogamba munnange bali bantu baffe ate tunaakola ate naffe era byebitukuuma nga tuli mu mbeera ennungi. Buli obeerako mu kamera otufuna ka chance akakulabako mu nsi ez'enjawulo ofuna n'emirembe ne mu bantu gumanya okubeera ng'oli mu dduka era nzika nkubuleko example emu kintu kyogera empolampola abantu bagenda bagamba tebakiwulira tebakiwulira abantu bagenda bagamba nti no ensi eyo noonese gumanya okuba nga muli mu dduka nze olutalo lwa Museveni ng'ajjako gundi nali muno nali mu Uganda okitegeera kati byonna mbirabye ekyo va nze olutalo nze siva Kampala olutalo lugenda otuuka e Kampala luba luwedde siva Kampala so kati nze seegomba bintu ebyo yadduka nabikoowa naawe kyova nze entambula esaawa zange zonna zenjagala nze nakowa dduka era lumu omusirikale yankwata ewange najja nambooza sebe bikwogerako namuganze kenyini sirika siru neeyogerera mbooza nvaawa ndagawa tegeera yakuddamu ki namuganze sirika siru gw'obuuza ebinjogerako mbooza ovaawa olagawa period ne munyonyola nva kukola nziraka era ntuuse oba omperekera ngenda kuwaayo n'ebbiri era namperekera ne muwe 15 nagamba ono nja muteega nga wano muwerekera so naye gwe bw'obalaba ate n'odduka obeera oli muzi wa musango agweta fifi ye mubbi oba omuzi w'emisango fifi kati kyova olaba nze Publicity sidduka muntu yenna nze ku poliisi eninaanye Nateete bankubira simu Publicity tukwagala Nateete ne ŋŋendawo si kusasamaza bantu bange nti ate Publicity akoze eki no si kusasamaza manager wange nti ate Publicity akoze eki no. Awuli alumu waliwo wakolako video ng'olina omusango gw'osala nti baakusalako bubi nnyo patooza jja 8 naye Osei Nateete agenda okujja atunde ku video bwekuzaga kakati ono oluzungule mulaba ayogedde luzungu now because the president of Uganda Bobi Wine I can't begin to populate now I know so it's best because for right now because I know because for president of Uganda for now because the Bobi Wine they have because people hate now because people united
Now because I provided, I know we have the collateral act of Uganda, the parliament, I control those rights. Banga going to go out. Bafulumya bufulumya. Kyalaba wonsobi yonna. Nebo asinga yali gwe nga bakuletedde omuntu ng'oyo wandikoze ki? Sibitegeera. Omugamba bugambi nti kola ki? Genda. Naye abantu bagenda badda ku social media ne babulwa emboozi. Kanaga nti nze bwe naayogera ku gundi ennyo. Ngenda kufuna views. Ne bw'oyogera oluzungu lwange. Katwafunyeko n'omwana omulala. Awuggana bwogganya. Tonamulaba? Sinamulaba. Wali ayambala ekigundi kye nawo. Yafuuse. Kyova olaba nti abantu abasinga omulimu bagenda bagamba nti okimanyi nti mwenna n'abakulembeze tebamanyi celebrity kye ki. Okitegeera? Gwe celebrity okimanyi? Kya luzungu nnyo anti kye ki? Celebrity kale yaba atya? Fuba tulimba mbu bayimbi naye manyi nti buli omu asobola kubeera celeb mu mbeera ye. Celebrity kitegeeza omuntu gwe bajagulizaako ekintu kyaba afuuse. Celebrity bw'okiza mu lulimi Oluganda kitegeeza omuntu okumujagulizaako ekintu kyaba afuuse. Nga bw'olaba nti Katonda mu Uganda namba emu Yoweri Kaguta Museveni oyo celebrity kubanga tumujagulizaako buli lunaku ye president wa Uganda. Twina Ssaabasajja Magulu Nyondo buli kaseera buli dakiika celebrity kuba ye mukulembeze wa Buganda oba Buganda. Ne tuba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Nikamboze Boza question eriwo bota mwogerako baki? Tumujagulizaako olw'ensonga yajja ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga. Okitegedde? Namba 5 wagambye abaana bo bagezi nawe oteekwa kubayo celebrity. Exactly. Namba 5 Kenzo celebrity. Tumujagulizaako ekyokuba president wa NEMA. Bakimuwa yakulira abayimbi. Okitegedde? So kakati kyekyo nze kati munamawulire kankubuye example emu. Ngenda kuwa emitwalo egyo ebiri. Ekibuuzo kyange ngenda kuwa tokuba bubonero. Tebwa kinzo gaba sente bagayeko nti kindiko okaba obubonero. Ngenda kuwa emitwalo ebiri. Naye anza sebo. Naye namala kubuuza kibuuzo. Ennaku mutwalo giba emyaka emeka? So kulite sente. Ate ekibuuzo okizzeemu. Ennaku mutwalo giba emyaka emeka? Gwe ngamba nti njyamu emyaka bwe giti nze nkuwa emitwalo gy'ebiri. Kigaanye. Kakati kankubuze ekyokubiri. Soko tekiri kinnemye kitwale. Ngenda kitta. Kankubuze n'ekyakimu. Kuliisimansi n'olusooka tusobola kulya ki? Zonna zisooka. Bane tuba active. Muganda wa munamule gwa chanzi gwa tusooka kulya olusooka. Tusobola kulya ki? Olusooka. Tetulyoka tulya Christmas. Ate mbadde ngenda kuwa sente zange. Nagambye kiri kati kiri ky'oboddamu. Ngenda kubuuza n'ekyakimu. Sooka omale. Kati ennaku mutwalo mubaamu emyaka 20 mu emeka? 27. 27. Ennaku mutwalo. Kakati nenkubuuzayo n'ekyala kimu oba 2. Wali nkubuuzizza ki olusooka? Olusooka ne Christmas. Ne Christmas. Kakati ngenda kuwa omutwalo gwa ssente. John kyagamba. John erinnya John kye ligamba. Kyokola. John kyatagambye tokikola. Okkiriza? John kyagamba kyokola. John kyatagambye tokikola. Okitegedde? Ngenda kuwa omutwalo. Omulabe atunazi midiya. Oyigemu. Nawe wangule ku birabo. Nze ngamba ono publicity na tete sijja musobola. John kyakugamba gwe kyokola. Kyakugamba tokikola. Genda mu maaso. John agambye kwata. John. Kati oba togudde kuba John agambye oba olina kukwata. Okitegedde? Kati John kyagamba kyokola. John kyatagambye tokikola. Okitegedde? Kati John agambye kwata.
kati kankubuze akasembayo mutwalo gwange omukazi yali ku boda ne mutabani we ne balengera ennyonyi mu bbanga n'enkoko n'erengera ennyonyi mu bbanga ag'amaaso gaali ameka agalaba ennyonyi ana omukazi yali asatu labayo omukazi ku boda yali ne mutabani we nga baba weese ne balengera ennyonyi mu bbanga atano n'enkoko n'erengera ennyonyi mu bbanga ag'amaaso gaali atano ate enkoko ekola bweti oli kasajja kagezigezi wasobolawa enamba yange ogifunye ngenda gifuna ngenda kuteka ku simu Sonazimidia gwe mukutu gwe koino okubeera twebaza nnyo mwenna abasubscribinga tuwunzika ne programu yaffe eno nga ndine publicity enatete neyanzege mwenna abalabi ba Sonazimidia ndowooza mubadde mumumbanja okufa obufi publicity yakubula publicity natete abuzeewo wuunaze mwebale nnyo mwebalira nange onamo okunsabira nemufuna tafunika nze mbabuulira tafunika tumiddeko ne manager wange wali awo teno nze namukuza bambi naye bakuba nti ennaku zino muzeewe mulwaddeyo ali awo ku Makayi mu Church Zone bawangalira tumiddeko nnyo because aba active nnyo buli akabaawo nankubira ndowooza naawe enamba ye wagijje mwebaliza ddala nti embeera za engeri gyakwatamu engeri customer care gyayina oba oli awo nze nnyinza okugamba nti mu bantu ku 100 oyinza okubanga osangako 70 kubanga abantu abasinga obungi oluusi ku nsimu ngeri gyayogeramu naye bambi engeri gyankuttemu ebadde ennungi nnyo mwebaliza ddala webale nnyo manager okubeera nga iyo managinga muganda waffe taata waffe mukwano gwaffe publicity natete webale olina akasembayo kotayinza kowulira nga toyinza kaleka nkabagambe akasembayo assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ntumiddeko nnyo baganda bange mwenna benkuze na waffe Matanga Butende n'ate n'abali natete mu abankuza Mukama Katonda bankomere bye bye batumiddeko mwenna mbeere bulungi